Tina Mirandula Lanyero, mukulembeze w'abavubuka ab'obuwala era ng'ali ku kakiiko ka munisipaali y'eggulu. Ono ensonga y'abavubuka naddala obuteenyigira mu bya bukulembeze akiteeka ku bali mu woofiisi mu bifo eby'enjawulo okubeera abali ake. Ono agattako n'ensonga y'okwagala okusooka okuganza abawala ababeera bagenze okusaba emirimu. Kale ka nteeke nga example, nga speaker oba nga chairperson oba nga mayor. Kati omwana omuwala omuvubuka ayagala amukozese amuwe post oba amukozese muki mukwegatta amuwe post oba amuwe ekintu ekirala ekyokukola. In most cases nowadays, like if you're a young girl or any lady around, like if you go seeking for any job, men will always go asking you that you should give him that sex so that he can give you that job. But that is not the way to go. Agamba embeera bw'etyo y'okusooka okuganza omuntu oluvannyuma aweebwa omulimu ekuumira nnyo ekitundu emabega. Wabanga agenze okufuna omulimu kati gwe n'omubuuza nti kale oyagala omulimu naye njagala nsooke nkukozese. Olaba kiwulira bubi. Some of them atandika okujjukira bye yali ng'abaddemu mu nsiko. Lanyero ayagala wabeewo etteeka erisibwawo okukangavula abakozesa abeenyigira mu muze guno. Bakiteekemu etteeka okukwata omuntu yenna anayagaza okukozesa omwana omuwala ng'ayagala muwa omulimu. Waliwo n'abaagala abasajja abeenyigira mu nsonga eno batandika okwasanguzibwa mu lujjudde mu kaweefube w'okulwanyisa omuze guno. I really would like to encourage our women still that whoever tried to ask for manipulation, please kindly be open. Can you publicize that? Amaloboozi gano gaaviiriddeyo mu musomo ogwategekeddwa Uganda Youth Network ne Action Aid eggulu n'ekigendererwa ky'okuzibula abavubuka amaaso okutandika okuteeka bekikwatako ku nninga okukola ku nsonga ezibaluma. Tulabanga nti mu budget ensonga lwaki tugisomeseza abavubuka nti mu muvubuka awo waviirayo n'agamba nti ffe twagala kino eno disitulikiti era kyaba bateekamu ssente. Gerard Ruyima, NTV Gulu District.